Mbalamusizako, amanya, ndi Judith Mugabe bakyayita. Nga tusoma akatabo kaffe, ndi kumwa okulya. Kano nno kawandikibwa omwami Solomon E.K. Mpalanyi. Nga tusoma ekitundu kyaffe ekyokubiri kye bayise Jjajjange bw'omu. Tusomye ekitundu kino Jjajjange bw'omu, tulabye akatundu akasoose waggulu. Ka tugenda okusoma akatundu akookubiri mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Naye obuto n'obwonoonyi bw'ebintu kye bubeeredde, bannange nabebbako n'enzira mu nju ne neekola ekigenyi. Nze omuwala olwatuuka ku kibbo nga nsaanukula nnyini nga nzigyamu matu nga njusa. Naye ndowooza enswa zansabira omukisa, gwe ssebo ezaali zisibiddwa mu matu akattu okuva eggulo limu okutuusa enkya. We naziteera zaali bubi n'ekiziyiro, era ng'ezimu zifiiriddwa omwo kituyi nga menvu. Munnange nga ntandika kulya ezo ze nayiikirizanga, ng'endala zonna zibuuka nga zibuuke zibuna emiwabo, ng'eddiiro lyonna litukula bettukuttuku. Oba natuuka ntya ku kibya kyansanyuse? Saamanya. Bwe nakubanga emikono mu kibya okuva eyo, jagukiranga mu mutwe egijjo mu kifuba. Enva ezaatonyanga ku lubuto ne mu kifuba, ndowooza bwe zansiiwanga ne neetakula, olwo ne neeyongera okuzeewereba. Enswa ezaali zanjaalidde mu ddiiro bwe zantuukangako nga zimpalampa, munnange nno kunva tezaavangako. Olwo mu mutwe nga mujjudde enva n'enswa, nzenna nvulubanye omutwe guntukula ng'obuyira bw'ejjobyo, ne neesumaalika mu ddiiro awo nga buli andaba talema kuseka. Naye Jjajja yabanga annyumiza ng'enseko zijjula okunkanula. Buli lwe neekubanga akafaananyi nga ndi mu ddiiro njonjobadde magalikwa n'emasagga ng'eggongolo esiba akawero, ne bwe nabanga nga ndya nga ntulika n'enseka. Jjajja yali mukazi munyumya nnyo gw'otalaba. Yali musajja mukazi munyumya nnyo gw'otalabanga. Yalamyanga nnyo Oluganda, era nga bw'ayogera toyagala amale. Yayogeranga aberega ate ng'alimu n'ekirimi, n'omuwuliriza ng'ayogera n'obula okufa ekinnogese. Ku kyoto kyaffe kwe nayigira enfumo n'engero olwegeenya. Jjajja yannyumizanga ebintu bingi eby'obulamu bwe n'obwa bba. Lwetaba Jjajjange omusajja eyazaala kitange, bwe yannyumizanga ebirungi n'enseka, naye oluusi yannyumizanga eby'obuyinike ebyabatuukako, emmeeme ne nebbika, n'entongojjera okutuusa oluusi lwe nakaabangamu anti agaffe tegava wala. Waliwo Jjajja lwe yannyumiza ku bantu abakulu abaafa, n'atuuka ne ku Jjajjange Lwetaba eyafa enfa embi ennyo. Bw'omu yannyumiza bw'ati nti, twali twebase mu kayumba kaffe ne munnange, ne mpulira abantu abayita ebweru.
Kyenva ngolokoka ne ngenda nyeenya ku munnange agolokoke tugende tulabe abayita ebweru amatumbi g'obudde. Lweteba yeebakanga nnyo naye nga tamalira matu wansi kubanga kyaziranga kumukoonako nga yawawamusedda. Ebyembi nga binajja otuyana nkya. Lweteba yali ava ku buliri Kamenya n'amukwata okugulu kwe yasooka okusimba ku ttaka n'agenda yeerindiggula ennume y'ekigo gye bayita weerabanga. Jjajjaawo yali musajja mugumu naye ku olwo nagenda okuwuliranga akaabye nti woowe nfudde nnyabo. Olwo eyali agenda ku kyoto okukuma omuliro nakoma mu kkubo n'enzira y'okulaba munnange kyabadde. Okumutuukako awo yali agwiridde omukono ogwa ddyo nga gukyuse n'okukyuka. Olwamutuukako namusitula busituzi naye tuba tukyakikiitana abasajja abali ebweru kwe kwongera okuyita n'enkangu nti baluwa be tuyita abatavaayo twazze kubeera wano okulumibwa nsiri na kukommontebwa mpewo. Omulala kwe kuddamu nti oba beewulinkiriza nga beesigiriza mu nju sika essubi ku nju okume omuliro oguli ku nfuuzi yaffe enju tujyokye basirikiremu. Abasajja bali baali batemu. Jjajjaawo olwawulira ebyo obusungu ne bulinnya kyeyava yeekakaba n'angamba nti vaawo nkuyiteko ndabe abazira bannamike abantambadde ekiro. Bwe yatuuka mu ddiiro n'ampita n'andagira okukuma omuliro mu kyoto mangu naye mba sinnatuuka ku kyoto ng'oluggi yalubanduddewo dda. Nali nkunaamiriza ng'aleka jjuule nsongoza omumwa okukuma omuliro nagenda okuwulira ng'omusajja akuumudde baze eriggo eryamukuba ennume y'ekigwo mu ddiiro. Mu kiseera ekyo lweteba yali takyamanyi na bulumi bwa mukono. Nagenda okuwulira ng'akungiriza nti jjajjange mbaliga. Kwe kumpita nti bw'omu mpa effumu lyange omuliro guveeko bano bandabe entalaga. Mba nkyali mu kisenge baze n'akwata ekisiki ekyaliko omuliro n'akisiika omusajja eyali amwesimbye mu maaso emimwa gyonna n'agifungalaza ng'ebiriba ebyanikataba. Akatundu kaffe ak'okubiri kakomyawo. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuwuliriza. Nsigadde ndi Kyetisse Mugabi bakyayita. Kale katusisinkane mu katundu kaffe ak'okusatu, ekitundu eky'okubiri, akatundu ak'okusatu. Akome.